Kikwekoto kibadde ku kyalo Kabwami emu disitulikiti nga bakulira abasawo b'ekinnansi mu kitundu kino abakulembeddwa mu ssentebe wa Salon Kayinga Kiggundu nga bali ne poliisi bakoze ekikwekoto okulondamu abasawo abafere. Okukola ekikwekoto kiddiya amasabo n'ebikulu ebyakaloko kalenzi okufuka abaana bali mu disitulikiti Lwengo. Mujje ekikwekoto gye bagwiririre ku musajja mukulu wa Sosenkindi ng'ono abutiza balumiriza okuleeta ebyokulya ebisanyo bannaabwe ku kyalo mu ngeri y'okubasaddaaka. Nga ine eddagala bayagatta mu kinga bayagamuze yagatta emiti adatta abantu nitidde kwogera nga tajja nantema n'omuntu n'ogenda ow'omuntu ng'agenze kujjanjaba nakusindikira bintu n'otandika kwebaka ng'otandika kulongotana bintu bitaliimu. Obwedda beekebejjesa buli ng'olwomutuze munne baalumiriza okuba nti yaviirako mukyala w'okufa era aweera nkolokoto nga batayinza kumusonyiwa. Nti yanzitira mukazi wange Salongoye nyini yalumiza mutabani ote yatane mukazi we atakimanyi wanagamete mwanikayo bembanjogera byabulimba akakono ya muggulu. Yegattiddwa akaputiza abalala balumiriza Senkendo nga watakyali musabuzi wabula omusi yennyini abataka babulira abasawo nti Senkendo alogana awatali nsonga waliwo n'omuwala gwe yawandikira akabaluwa ak'omukwano olwo bwe yamugaana emberebezi bwe yatandikira. Yennyini nawandiika ebbaluwa nga yagala okwana muwala wange tubeerawo ze saamanya nti n'ebbaluwa gye yawandiika ye yafuna obusungu bwe nga bye sitegeera. Obwedda beekokoledde kulya munaabo ono nga bagamba nti kakutana n'olinnya akagere yamansiza eddagala olwo ng'entamu eyiyo obuunika. bonna ne mukuwa witawo olwala lumu n'ogwa wano ku nnyumba yange Senkindi agezezza kukuuza ku kyokka ne bamulumiriza nti eddogole n'ebikola eby'okusaddaaka banne n'ekitawe amuzaala ebimanyi olwo kwe kukakana n'afukamira ne yeetonda. Nga nsaba ekisonyiwo mu byonna ebiriwo. Wadde agonze tekirobedde badde mu gwa kunoonyereza okwokya amasabo ge ne gasaanawo. Ssentebe w'ekyalo kino Mwonge Vincent asabye Senkendo okwekuba omutima olw'ebikolwa bye eby'okutta banne. Wenjogedde nti ekizibu si masabo agookeddwa wabula gwe gw'omuntu ate gw'omuntu osigaddewo ku saidi ya kitaawo weetonde ku lw'abaganda bo weetonde ku lw'ekyalo weetonze. Akulira poliisi y'Enkoni Jessica Nirima ategeezezza nti kikuba enkikwe ate abasamizi abali badde bawonya abantu okudda mu kubatta. Muleke okugenda okugula ebibandwabandu ebyo muleke emmandwa zikwebandirweko kubanga bweba wazaalibwa n'emmandwa zijja kweyogerera n'omwana bw'aba yenkana bw'ati. Akulira abasawo b'ekinnansi mu Bendobire e Masaka Salon Kayinga Kiggundu ategeezezza nti Lwengo ebadde efuze ekizibu mu basawo abafere nabo kwe kusalawo bazitukiremu. Lwengo yeyina amasabo agatategeerekeka ayina essabo lyonna lijjewo nga tetunaba kutuuka. Olwo abatuuze ku kyalo bakoleddwako ebikola eby'okubambulula olwo Senkindi n'atwalibwa ku poliisi y'Enkoni gy'akuumirwa kati Jacinta Bwanika yakusakidde eggulu eno ku Lwabukede TV.